abalabi baffe abalungi yonna gye muli tuli ku BBS Telefina eyaffe ne pologulaamu empya ebadde erindiirwa singa gwe mulamuzi tukwebaza byonna by'otuuseeko pologulaamu eno tulina essanyu bategeeza nti evujjirirwa olukiiko lwa ssemateeka olukulu olukulemberwa oweekitiibwa Rebecca Alitwala Kadaga nga ejja kuba ebatuusibwako buli lwa mukaaga saawa 12 olwaleero tulina essanyu tutandise n'omukulu amanyiddwa nga Godfrey Musisi amanya amala ajja gatutegeeza olubaale w'omulamu tasamirirwa mukulu ono nga omulamwa gwa pulogulaamu we guli singa gwe mulamuzi emyaka gyekulunguludde eddala okuva nga 2014 ajje alabikira mu mawulire ku misango egy'enjawulo naki naye tewaliwo musango gubaali bamuvunaanye ne gumusinga tugenda kwebuuza oba gwe ojja kwebuuza alaba ttivi singa gwe mulamuzi wandimusibye wandimwejjeereza agenda tubuulira ebitiibwa bye na biki mukulu Musisi omulabi waffe omulungu yandyagadde ayinza okuba akumanyi ngaakulabanga kitabo naye tamanyi biri munda birimu bagala omweyanjulire amannya gaffe ne gyobeera erinnya eryange Ssaabasajja Kabaka yabeera n'amannya erinnya eryange nze Musisi Godfrey Galabuzi mbeera na mugongo nenesiimye nnyo okuba nti ndi ku Telefayina eyaffe BBS televizioni yaffe ey'obujjajja basebo mwenna abanda baab'ebitiibwa ne banyabo mbeera na mugongo era gye mbadde mpangaalira n'ebizibu byonna bibadde bijja bingwako bibadde binsanga eyo na 2004 nze nali mbega mu kitongole kya International Security Organization mu 2004 bandiployinga okukolawo kuba waaliwo conference yali egenda okubaawo eyakomesa Common Market for East and Southern Africa ngera wagenda kubeerawo ba president nga 28 ku lunaku olwo olwali olwanga 8 juni 2004 niye olunaku olwanga 6 lwe bankwata nga bagamba tinali nsemberedde president ataaliwo ne bantwala naye kyewuunyisa ate nga 8 banzijja ku CMI nga ekyali kitante ku kitante road wali ne bankomyawo ku conference hall bagambe nti bankutte ku lunaku olwo nenga mazeyi naku bbiri so ne bandeeta ku olwo naye omukisa omulungi nga bwe guli omanye omujaasi bw'aba akwatibwa waliwo radio message eyasindikibwa nga 6 kati era bagenda okuntwala bwe banzijjaawo ne bantwala ku CMI ne bantulugunya nga baagala nkonfeesinge ngambe nti waliwo omukulu w'omu yantumye okusemberera pulezidenti naye nga pulezidenti yaliwo kyogee mazima era yali ateeka okubaawo nga 8 naye oluvannyuma ne bantwala mu division court maaso ne mbeera e Luzira emyaka 5 oluvannyuma lw'emyaka 5 division court maaso negaa nti gunsinze naye nga newe gunsingira tewaliwo bujulizi bulaga naye nga bagamba nti pulezidenti yaliwo nali mabegawo ekitaaliwo nga bagamba abajulizi kuba bajja abamu nga bagamba nti nali kumpi ne swimming pool baagiteekawo oluvannyuma nnyo mu 2008 nga waliwo kyoga nali sikyalina bwe naye nga bwe bawa obujulizi nekyewuunyisa nti kooti yabutwala oluvannyuma ne bakonvictinga emyaka 10 ne bagamba ti ne rimandi tebagibala ne ŋŋenda e Luzira nagenda e Luzira ne nkuba apiiru mu jenu kotimaaso neeraba nti tewaaliwo obujulizi ne bagamba balidyusinze emyaka gyange okuva ku myaka 10 gibeere 3 neeramba nkyali eyo ne nfuna padono okuva wa pulezidenti ne nvayo ne nkomaweeka mu 2010 mu November nga 8 kati ovuddeyo
ogwo gwe musango gwasooka okwatiikirira. Tuzze tulabye waliwo omusango mu makati awo ogwaddako nga guli guwedde nti olina wuwakasuka oba wuwatega bbomu muliraanaawo ogwo guli gutya. Mu mwaka gw'enkumi bbiri ndowooza mwena mwezi ogw'omukaaga ennaku nga ziizo nga munaana ndowooza kuba olunaku lw'abajulizi lwali lwakaggwa, nali ndi waka ku makya saawa nga ziizo kyamaani wange nankubira essimu naga nti wabitegedde kya nti wano wa muliraanaawo baasuddewo bbomu naye muliraanaawo agamba nti ggwe nemugamba nti nze nemugamba nti ndabye n'embwa za poliisi nga ziyita eri ko waliwo distance okuva ewange tiye agambye ggwe namugongo bulooli nemugamba nti kanzije naga tojja bwe nagira nenvaawo nentambula nenzija mukibuga mba ndi mukibuga sanga musanvu ngaera nkubira nti waye jangu bakwagala nga nva mukibuga nga nzira yeeka nga tugenda ku poliisi ekira ku kira divisioni wenatuukayo nga baŋŋamba oli mukwate konze ate kitya wasudde wali bbomu wa muliraanaawo nabaga tugende eka nga basaakinga nga banzizaayo wenaddayo ekira ku divisioni ne baŋŋa nti agwe kakati tukutwala bwayitawo ennaku ssatu ne baŋŋa bantwala kireka special division unit wenatuuka ku special division unit nga baga ti tulaba naye bujulizi nembwa ezawunyiriza tezazzewo tewaliwo incriminating evidence naye ne baŋŋa nti oli under order of the IDP obeerewo nembeerawo luza namala emyezi ngaebi ne banta ne bampa bay police bond wenadde eka nembeerawo nga neetala kumpi omwaka mulamba nibaga nti awo omusango fairo tugigaddewo eyo ogwo omusango bagugalidde ku poliisi egyebiri egyo gyonna ebiri tugimaze tutambudde. Waliwo omusango gwe twawulirako mu mawulire ogw'okusangibwa ne pisito era nga waliwo omu ku bawaabira sikyajjukira linnya lye erimu nga bamukwata ne bagaa nti ayo pisito ya boosi wange nga bategeeza gwe nebakukwata ogwo gwajja gutya. Infact omuvubuka yali ankubira bulooka n'amanya nange sikyagajjukira kati bamukwata yagamba yali ku shoprite wali ku tebe roodi n'asanga omu wa bodaboda gwamanyi amuga nti yali ava gaba naga ŋŋenda namugongo naga nti ono kankutwaleko ne babajja naga nti kansooke ŋŋendeko ekololo kirabika ekololo eyo waliwo ofiisi z'ebyokwerinda naye oluvannyuma kyenamanyako zaalimu Nixon agasirwe n'omulala agaba gano abali emakindi mubayaboya n'omulala Herbert Muhangi simanyani gwe baali bakolera omuvubuka bwe batuuka ekololo olinaga epikipiki eweddemu amafuta n'abanga bwe bagisuukunda bwe bati nagasooka oveeko kati namugaa nkwatira akasawo kano ye bwaŋŋamba bwakwata akasawo oli n'asamba piki n'avuga amuyimiriza agenda okulaba nga primeze emukwata nga bamuteeka mu primo abasooka bamutwala ekololo oluvannyuma nga bamutwala wano ku jinja loodi waliwo bakaleke baideni ne batandika omutulugunya ne bamugamba nti gamba pisita eno ya boosi wo naye nga teyagirabako bandi awo nga ndaba emmotoka primo bbiri zize mangu sipiidi webatuuka nga bakokinga emundu nali ntandika okunyumiza mukyala wange zayisanga nyanga tewaayo waliwo ababadde bankubira naye ba flying squad nga batuuse mutabani wange yali agenda okugulawo luki ne ŋŋanze kanzigulewo infact bwe naggulawo waliwo omuvubuka yali akutte emundu gwe namanyako adebo gerard ng'emundu yagikokinze edda nempanika ne basamba oluggi nenzigulawo ne banzijamu ne bansambasamba ne bantwala emiryango enatuuka emiryango ne banzisa mu mmotoka eyali awo ne bajjayo abaana bonna
enju ne batandika okugisaakinga. Bwe baamala okugisaakinga ne baleeta omuvubuka oyo. Omuvubuka bwe bamuleeta ne bamugamba ne bambuuza omumanyi, konze mumanyi. Konze amatafaali gaali awo ku ludda olw'ebuvanjuba. Teyakulya matafaali awo gonna. Kyekye. Naye baddayo ne bagamba mukyala wange oyo adego n'agamba nti ono omusajja alabika mulogo kubanka okinze emmundu mu kuba amasasi gaganye okufuluma. Era n'ekyo yaddamu n'akiŋŋamba adego ku jjinja loodi nga ne bakaleke siraje bakaleke waali gamba nti omusajja ono amasasi gaganye okufuluma. Ne banjaza balabe nti oba nina ekikondo ku mubiri naye nga siina oba nina irizi naye nga gonna gaali maanyi ga Katonda. So ne banteeka awo ne bantulugunya nnyo. Oyo adebo yennyini ye yansala wano n'akuba omusumaali. Simanyi oba Bwana Siraje wagulabako omusumaali ogwo gwali kadiki. Nzijukiza nzijukira sitoori eyo nga bagamba nti baali bakuyigiriza okusoma Bayibuli. Baali banjigiriza okusoma Bayibuli. Ndi Mukristaayo. Bayibuli ki gye baakuwa? Bangamba bampa Bayibuli ya poliisi. Era ne baasiba ne bateeka muno obuuma ne bankomera n'emisumaali. Nga Yesu. Tugamba nga kirala nnyo. Naye nga ndi ku poliisi awo jjinja loodi. N'abakulu nga webali waliwo Siraje Bakaleke, waliwo n'omulala CID Boogere, Boogere Robert be nali mpa ekitiibwa naye ng'ate be baduumira naye nga bagamba bakolera ku order from above oba from above from who. Awo Simba wakati ku Bakaleke, Bakaleke bwafuna ebizibu omwaka oguwedde g'omu ku gube yeetondera nti yali akolera ku order omusonyiwe. Omusonyiwe taliiwo kati mu ggwanga. Yagambako nti musonyiwe yali akolera ku oda eziva waggulu ne mugamba akise mu buwandiike naye we yaddukira wano tannabakiteeka mu buwandiike naye nga yansaba ssebo omusonyiwe naye nga nze nali njagala akise mu buwandiike kibeere ono likodi. Kati bakubye emisumaali okomyewa? Bankubye emisumaali oba baateekamu na butwa oba ki, emikono gyazimba nnyo ebifaananyi bw'obirabako ne nkola kusinga. In fact abo bantulugunya ku jjinja loodi. Waliwo omuwala bamwita oba Debula yansikasika obusajja nga muwala muto. Obubwo? Obwange. Ng'obulesa awo bbanga? Banyambula. Okay. Banyambula nalina akamalayo ennaku ssatu. Naye nga mu kusooka yali mulungi, yali friendly. Kwa banzijanga eri ku station nga bandeeta ku region, waliwo we bayita region. Siraje Bakaleke oyo yatuula. Kalina eziriraanyeewo. So nga bwenzijanga nga musi oyagala wekyokulyako nze nkweka soda naye olwaddako olwokusatu bwe natuuka nangamba weyambule nti weyambule maaso g'omukyala nga yakola ne oda nanga nti leero kankulage nansikasika olumu saagala nabijjukira yino kibi nnyo kikolako tubama ovudde ku jjinja loodi bwe banzijaawo ne bantwala ku CTS zaali nga gasatu lwali lunaku lw'abajulizi satu ogw'omukaaga bwebantwala eyo nenzirika bwebanteeka mu gwokubiri nenzirika awo waliwo mikwano wano ku jjinja loodi tuddeyo emabega waliwo abantu abaakulabako nga babikola oba olinawo omuntu olina gwojjukiraga googa nti ono yandaba nga bantwala obuntu ye ba waliwo bannyinaze n'omwana wange yajja waliwo ne maama wa mukwano gwange bandaba nga ndi mbulumi omu bo banzija waka nze nga siriiko kamogo era awo batandikira waliwo n'omukulu omu ayajja okundaba omumu bajeno ye n'agamba omuntu ne mumuyisa bwe muti ng'agamba Siraje Bakaleke n'ebimugwako kati nze ng'amba ti we teyatya jeno n'amugamba nti tetunnaba ate n'agamba jeno w'amagye tetunnaba saagala mwogo naye ng'agamba jeno w'amagye tetunnaba kyetujja omukola kirala era Bakaleke kakati bwolaba nti Bakaleke addusi emisango ensi eno teyina nnyiniyo yagamba jeno w'amagye tetunnaba twakatandika butandisi.
me, you. We travel miles, can't you see it's something beautiful? Tukwebaza okubeera naffe emyaka abiri nga tuyunga buli kanyomero ka Uganda. Obadde okimanyi nti obuvunaanyizibwa bwo nga munnayuganda okulondoola ababaka ba paalamenti okulaba nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe? Obuvunaanyizibwa bw'omubaka wa paalamenti nawe bulambikiddwa mu ssemateeka bwe buno: okubaga amateeka agaleetawo emirembe, obutebenkevu, enkulaakulana n'okulungamya obukulembeze bwonna mu ggwanga. Ababaka ba paalamenti bakiikirira abantu baabwe era ne bawaayo endowooza z'abantu mu paalamenti, ssaako n'okutegeeza baminisita ku nsonga endala zonna eziri mu ggwanga ze beetaaga okukolako. Ababaka balondoola era ne bategeeza olukiiko lw'eggwanga olufuzi ku bubbi, ssaako n'okukozesa obubi ensimbi y'omuwi w'omusolo, enfuga etagoberera mateeka, ssaako n'obumenyi bw'amateeka obulala bwonna obuli mu bitundu bye bakiikirira n'ebitundu ebirala byonna mu ggwanga. Ababaka bayise embalirira y'eggwanga oluvannyuma lw'okwekenneenya engabanya y'ensimbi ku bitongole ebirala byonna nga minisitule y'ebyensimbi bw'ebizigabanyiza. Obadde okimanyi nti si buvunaanyizibwa bwa mubaka wa paalamenti era tekimukakatako okuwa abantu ssekinnoomu ensimbi, okugeza ng'okusasulira abaana b'okukyalo school fees oba okuwa amabugo? Era nga singa baba bakikoze kuba kwagala kwabwe ng'abantu. Okwongera okunyonnyoka bino n'ebirala, tobeera ku kibanja kya webusayiti kya paalamenti ku mukutu www.parliament.go.gg. Obubaka buno bukuleeteddwa ekitongole kya paalamenti eky'amawulire era ekigatta omuntu wa bulijjo ne paalamenti, ki Communication and Public Affairs, paalamenti. Okwejjukiriza nga ndi Mulago bantaddeko macuma. Bwe mbeera e Mulago ennaku ssatu ne bagamba nti omukono balina gusalako era ne bamaakinga, gwali guzimbye nnyo nga guwaze, ne bamaakingawo, baasobola kumaakinga wano. Bagamba naye enkeera bwe guba gweyongedde kuba mwali mulimu amaseera, ne bagamba oba baataddemu ki nga balowooza mulimu poison. Naye ne tufuna alternative, waliwo dokita yajja n'agamba nti tumutwaleko kadiki. Bwe tuka kadiki waliyo dokita, badokita babiri, waliwo omu Vincent n'omulala Kiweewa, ne bankolako. In fact natuukawo ne banteeka mu theater, ne bateekako babyuma ki oba ne basikamu amasira oba musaayi n'enzirika, ne ne bakola omulimu gwabwe. N'oluvannyuma bagamba oli musajja mukumu. Bwewayitawo ennaku nga ssatu omukono gwali guse. Nalaba nga sijja kusika muguwa, ng'ate mmaze okulaba nti abantu be nnina okusika nabo omuguwa be bantu abalina obuyinza wano mu ggwanga lyaffe, naddala mu bitongole, naddala mu poliisi, sina bitongole bya kwerinda poliisi, n'okusinga ennyo yali IGP Kale Kayihura. Kuba of course yakola naye press conference n'agamba nti yategedde okwatibwa kwange, naye ate teyawodalinze kuntulugunya, naye oluvannyuma yabyeka. Ate ng'eggwanga lyange ndyagala, saagala givaamu. Ninga nti kambireke ndowooza, naye oluvannyuma era still nawaabira n'omusango gye guli mu kkooti. Waabiraani ne mpaabira Attorney General kuba bali baali bakozi be, ne mbawaabira okuntulugunya n'okunsibira obwebutuuseewa. Omusango tebajjanga, tubawadde summons ne tuddayo nga 29 ogwokuna. Judge Margaret Owori yagamba nti ajja kulaba kikyakola finally. So bwe gutyo nawaabira gavumenti mu kiseera ekyo. Tuli mu gwakusatu kati abali mu gwakusatu 2017 omugenzi Kaweesa bamukubye amasasi, bamukuba amasasi tewali lunaku lwakutaano, lwakutaano nga 17 kati nze nga 23 mba ndyawo ku makya saa 11
nga bansazeeko nga amaze okufa okuva kwa 17 nga 23 nga baze waliwo omutabani wange bwazuukuka ku makya ninawe obute bw'ennunda bwazuukuka ku makya sanga 11 gagamba nti waaye bwafuluma ne bamugamba rudi uko rudi uko ng'akoma okuba yali agenda kusomera nze nali nazuukuse dda kuba nzuukuka saa 10 ng'ajja ng'agamba nti waaye waliwo ababbi b'ente ng'agamba nti saa 11 baba basiru baba nti bali mu nte wali kwe kufuluma naye bwe mba nfuluma ne mpulira omanyi bwe baba abantu abalina emmundu batambula enkoba zino zimanyi okuba ku mmundu ndi conscious about it ne mpulira ninga bano sibabbi ba bulijjo kwe kugamba nani uyo nani uyo kati mba nzirayo munda okuteekako ettaala eno ente gye zaali ng'abalala nga 10 bayise ku ludda olw'ebuvanjuba olw'ennyumba yange bazze nabagamba sumama raise your hand namba gamba who are you nabagamba we are police in fact bali mu black aba anti aba counter terrorism ngoli akuba ne torch bwati nenga basajja batundoza bali ba briefings enti oli musajja mubi nnyo ba mutemu bwina bala babo ba mulisa bwe bati torch kuba bwali bukutte ne mpanike mikono ne bampisa ku ludda olw'evanjuba ne banzisa emiryango banzise miryango ne banzitamya kwe kuyita omu waswa basi ne abbe kitagenda ne bajja ne bagaayo ono omusajja awo okunzigyawo okuntwala ekyembi tetulika nandi balaze bantwalira waggulu nga banneetisse waggulu ne bantwala owa neighbor wange mu kikomera kye ne mbagamba kiki ne bagaa tulina kyoyogera ne bagaa kiki ne banzisa ekiwero mu kamwa neme kwogera ne banteekako empingo ku mikono ne ku bigere ne bagaa tulinde bukye twalinda bwe bwakya commandant CID Kampala Metropolitan Johnson Ola najja nangamba kati tugenda kusaakinga nyumba yo mulimu abantu bameka onza mulimu mukyala wange n'omwana nti bebuboka nti ye tibatugambye mulimu abasajja abalala basatu konze be balimu n'abuuza bano nti mwakodonize ne baga twakodonize okuva saa 9 tewaliwo yafulumye netugenda netunyingira mu nju infacti nga bayiye abapoliisi oba poliisi yonna baagimalayo kuba baŋŋamba baleeta loole nga 8 awaka n'eri ku luguudo enguudo bazisiba zonna ezannamugongo era abaana ku olwo tebaasoma abagendera mu school van tebaasoma abasula alaundi waffe kuba baasaakinga paka saa nga 3:00 nga tuyingira mu nju nga baŋŋamba tuliwo okusaakinga naye tuba tuyingira omusajja n'aŋŋamba nti be careful with those boys waliwo abavubuka aba flying squad netuyingira bwe tuyingira ne baŋŋamba tutandikirawo ne mbagamba mmwe mumanyi ne wabaawo omuvubuka erinnya ligenze yaligenze kaali kampi mwe kati kakonjo kanga tugende mu bedroom tetugenda mu bedroom bwe tuuka mu bedroom ola n'atandika okusaakinga yatandikira mu dduwa akavubuka ne katuula ku kitanda bwe katuula ku kitanda ne kagyayo pisito nga nkalaba kagise wansi wa piro ne mugamba young man ku buliri bwange what are you doing ne ngamba mister laba omwana oli ne mugamba kakati ngenda kukutiraano neyingira bwe nti muyingizeemu empingo mu bulago era ola kwe kujja atuyambe naye bw'aba ayagala omunzi jjako magazini eri emputa ate neegwa yani eyoyo omuvubuka wa flying squad nekinewunyisa nnyo so yali agenda kuplantinga pisto ali mu CID ali mu CID ye CID Kampala Metropolitan Commander omuvuka yali agenda kuplantinga pisto naye pisto eyo baŋŋamba ye pisto y'omugenzi Kaweesa eyo gyebaleeta wange gyebaleeta yeeyo abakugamba beebaani waliwo soosi abagamba abamanyi yeeyo
jibali bateka mbulidi buwana. Mm. Eranze na gamba, senga bali bagalo kwata. Omuntu yenyini ya kuba kawesa, haba flying school dao. Eda bachimanyi, bachimanyi. Mm. Kwa uruvanyuma ilo mvubuka oyu yali ayogera buterevu, ne Nixon agasirwe. Mm. Ya gamba nti omuchara ne emu kwata, na abantu aba bali ibumba kwata. Mchara uwo. Uwamu. Mm. Kwa abantu wala na ina rufenye. Mm. So kakati haba manyi. Olo bakubuli domu sangu. Tebana wa kumbulida. Mm. Katibu mtuma lokola search. Ulunange mfiumi nze kugamba mbivudeko. Mm. Elayo jibakuli ya search awala sama nyakubanda likumububu konu. Nga mazo kulaba chicha. Pisto. Hei, pisto. So, webamala. Uruvanyuma nebaita chia mani. Mm. Neba mugamba jone. Kumutuwa ala chila lodi. Mm. Chibaga. Mm. Nebasa ako. Jibaita SD number. CRB number. Mm. Ngeri triple two. Triple two yeyo. Kesi ya kawesa, mada ya kawesa, jibari jestaringa chila loti. Mm. Kwa nebaga, naganti, mui nzo kujumulaba. Mm. Kutuva o, balese naba pangisa bange, nebalonda mumu pangisa kwenye kula gana na enyo, bakutena abana bashamba boi bange, mm. nebanteka mmoroka. Nebanteka mmoroka, batufuga buvuzio, manjibo vove na mgongo, waluo chile chikuata, noite sonde, no gende seta. Mm. Ninganti bantu wala u. Sama ya nakumanya tibantu wala narufeji. Mm. Hey, what is it? Areno omu sangu. Nga kugamba sinaba kweke nga tawali chibanga ambi. Mm. Nenga nalika wajumeti wa mchala wa mgamba ingire moroka. Mm. Uli akubira Nixon akula oda. Ono olaga mati wa mchala tetumutu wala, uli aga mati agende. Mm. Uyo mvuka yali ateka pisto. Mvulili wangu. Mm. So wetumala. Batuvuze boyo bomulaga awantu solo motegera motegera bulungi sinza mwera bila mutumala ne batuvuga ekwendo kira banta de kompingo to mwana shamba boyi wange aliyao stewarti nenga muruke zitugira ko 99 ziringa mukaga bwetutuka mukono de bafiweringa nene ndaba abe kitagenda nga nali mumanyi. Mm. Yaina kuna obuzivu nga muweze sente zangu bukade uvili na chitungu. Akola watu tabela. Yari mflying squad yomu, yomu kubibaku atabali ya machi. Hmm. Nangamba chichi, ila kwe gamba buwa nubi nalina vo. Nganaka buka kakai na pisto mwekali, teka mfaku. Hmm. Nemba kanti na ye chitagendo ulimu, vanja sente zangu, vanja sente zezi ntulugu nya, nzenzi muso njie. Hmm. Nemba kati no chilala. Hmm. Nangati kweli. Nangati kwe kumusi indikila message ida. Nalaba ukamu. Mwacha ine simu. Haa, ngulio mfumuka mdaba. Nalaba hey. Masa wa msindika message niti wae abe. Mm. Kono msaji agamba kubanjo bukate vini na chitumu. Mm. Ha. Uya mkubilana, mkubilana na dawabwe rune vongira. Nenga mwulabi wali. Mm. Kutuwa malani batu vuga. Vuga, tuita mulu, gazi, tuge, dadi. He. Kukenu kakananga, tulina rufeni. Mm. Bana katuke na rufenya banta de wansi nenda ba mama wa abana akine muganda awe bakulese ntipandese. Mm. So cyankola bubinyo. Mm. No mucyara ngo bakulese. Mm. No mpansa no mulalo mwana samba boy. It was a painful process. Mwe ndo muweze bameka ngolo tuweze batano bavwa bakawa bavwa waka chonga tubera awo ntwagirinze tebaso kakunkwa atako umucyara go basoka. Neba na abalala, neba balimba nubalimba, nti hao uliya konfesi nze, nti dala ya genda kusini yeri, eno waka wesa. Kulambiro. Mm. Nti yaliyo. Mm. Chinamu mkirize, nti walu waba saji yaba, vili bava hao, bali kupichi neba genda. Mm. Omchala na agama, nti mulete wano, mmaso gani, wana kiliza, manzikiliza. Mm. So ngolaba bali mukatemba. Mm. Nangu ruwagira neba mpita, neba gaba, neba gaba, mpangisa wo, neba abalenzi gonti wali wawa basajia babidi, baba wako piti piti empia, neba genda kumacha, neba kumi na musangu, mbubavu wangu. Mm. Neba gamba leja. Mm. Bamuli imbienti, ono musajia muganda, gwekiriza, ofirachi, wajia kola, leka tukuwea, akamoto katu, kwenye sende, tukuzimbile. Nangati amu kama wangi, amara kungamba. Mm.
omulabe wa fomulungi tuwela wila okutwega tako lomu kago rujia isawa kumina bili pa kumina bili chitundu kuprogramu ya fwe singa guwe mulamzi nga media musisi acha yongere okutunyumiza akawonvu na akaga kubia mtuka kwa kumisange ijo nondu vanyima ujia kutusala umu motimago singa nzimu la mwezi nandi kwa zentia.